bepimye n'abayigiriza engeri amazzi gye gayiika, engeri omukyala gy'afunamu firingi, engeri omukyala gy'agira. Ebbeere lyange mukwano lye lino, olirabye? Ebbeere lyange, ebbeere ly'omukazi lino lirina okuba nga ddene, obubeere obutono tebukyaliko. Ebbeere ly'omukazi lino lirina okuba nga ki? Nga ddene. Mikwano, mbeegayirira twebeereremu. Ebbeere lirina okuba nga ki? Nga ddene. Kati ebbeere lyange mukwano bwe liti bwe lirabise, olubuto lwange mukwano bwe luti bwe lulabise. Gwe n'oba munene totya, bwe luti bwe lirabise. Mwana nsonyiwa kafeesi mukwano butakalaga, naye nga bantegeera muntegeera. Bantegeera. Kakati mukwano, nkujira ku bintu byange bino bibiri. Omukyala yenna olabira nti emmana agiina nnene, kakati kankulage, olwo neeyambudde. Empale njigyemu. Bannange tugenda mu musomo guno. Empale mmaze ogiggyamu, emmana yange bweti bwefaananye mukwano. Sinnakulaga kiri eno, naye emmana yange bwekoze ki? Emmana obugazi ndowooza ogiraba. Erina okuva fuuti ne fuuti wano, musanvu ku muki? Ku musanvu. Ndowooza era ogiraba emmana erina kuva muno bwe muti ne muno. Naye zino emaze mukuba, mu butuufu nze nkola bwe nti n'ogiwulira. Ogiwulira? Yeeyo gye bayita ki? Emmana. Kati mukwano ngenda kusomesa ebintu ebirala. Ngenda kusomesa mukwano. Ngenda kusomesa. Nze nabagambye ngenda bakola ki? Bwe nti bwe nkikoze ki? Kati mukwano figure yange bwe nti bw'eyimiridde. Siriiko kizigo bebi, siriiko ki? Bwe nti bwe nfaananye, bwe nti. Oba okitegeera? Bwe nti. Kati mukwano ngenda kulaga. Olwo wano nkoze ki? Nkuteerayo kino. Kino mukwano, eno wewava amazzi gye bayita omusino. Eno gy'oyina okuba. Eno abaseera abasinga abasajja temubitegeera. Eno gy'oyina okukola ki? Okukuba. Eno gy'oyina okukubayo. Kaakati wano buno zino ze tuyita ki? Enfuli. Era oziraba enfuli zange mukwano, ze zino enfuli zange. Kakati kano ke tuyita akajanjaalo. Akajanjaalo tekatera kubaako kanene ng'osise, ate n'abakyala tebakyasika nfuli nnyingi. Ndowooza era oziraba ezange za kipimo, zikuuma ebbugumu. Kakati mukwano ngenda mu feeling zange. Olwo ntabuse omukyala yenna ng'oli eyo mukwano. Duka miki? Misende. Ngenda tandika okulaga laavu bagikola batya. Ki ekigenda mu maaso mukwano? Munansonyiwa, saagala mazzi gayiike wano. Ya. Kakati byonna mmaze obikulaga, olwo nzija. Kintu kino tokikola nga toli mu firingi. Olwo omusajja akwatiridde wenna, toli mu firingi. Bebi baaba ntandika. Olwedde nahidde bannange, munansonyiwa. Mukwano ali erizzi lino eritegeerekeka, era oliraba erizzi lino liba linaanuuka. Teribanga musulo, oliraba erizzi likola ki? Linaanuuka. Abasinga baguyita omusiro. Erizzi likola ki? Linaanuuka. Lyenemmana mukwano gwabadde tagimanyi. Yeno gye bayita ki? N'ogikuba n'owulira nga yonna ekola ki? Esammuka. Mukwano yenemmana. Omukyala yenna olabira nti emmana agiina nnene, kakati kankulage, olwo neeyambudde. Empale njigyemu. Bannange tugenda mu musomo guno. Empale mmaze ogiggyamu, emmana yange bweti bwefaananye mukwano. Sinnakulaga kiri eno, naye emmana yange bwekoze ki? Emmana obugazi ndowooza ogiraba, erina okuva.